abantu bagamba nti omukutu gwa Nyondo ennaku zino gujjudde obukyayi, obulimba n'okusiga obusosoze mu bantu. Obuzibu buvudde ku ki? Lwaki okola kino? Divorce kambabuuza kino kisigenda kibuuza gwe kubanga be babuuza. Emabega nga bwe bagamba nti before tekyalinga bwe kati nsiga obukyayi n'obusosoze. Bwe nasiga obwenkanya oba nensiga nga bwe bagamba before oba nensiga obwawamu bampa ki oba bankolera ki bansiima ki? Ko gwe kosalewo osiga obukyayi. Lwaki abasinga bagamba Nyondo opromotinze ebisiyaga ku mukutu gwo ogwa YouTube? Promotinze wabula mbivumiridde kubanga wengenda nezjako Dragon interview tunyumyanyumyamu kaawo sirinawo nakera ku makyane ngambo omuntu yenna laba Nyondo Media nti ebisiyaga birungi wabula mbagamba mwegendereze okuvayo okulabisa abantu abo kiki bali ategeera n'akola ki awo mbeera promotinze. Lwaki osigala weekukuutiriza nnyo ku bantu abagambibwa okuba nti basiyazi? Weekukuutiriza nnyo era n'okupromotinga omuze guno kati ogufuuse ekizibu mu ggwanga Uganda ate nga guyita ku mukutu kwa mwana wa kintu Nyondo Media. Lwaki? Divorce kino kisigenda kukibuuza gwe. Bagamba atya Nyondo Media butereevu ku celebrity track tukozese olunaku olwaleero. Fuba nnyo okulabika nti otunulako mu kamera totunula mu screen n'omulaba omutwe banna mwana ono. Okay, ku celebrity track nkutegeeza olunaku olwaleero tuli ne Nyondo Media atugenda kutwogeramu ku bintu ebyenjawulo ebadde bitrending all over worldwide and East and Central Arabia and desert area UAE. Okutwalira awamu mumanyi wali mu UAE yakwasaganya mawulire gaawo akikwasaganya bulungi ku Rock FM ko tuli nkutubuliza gwe muganda watuwuliriza n'okutugoberera. Nkutegeeza we are proud sponsored powered by JICC JICC Services LLE basanga wali mu UAE Dubai DXB kutegeeza nti gwe muganda wange agenda okulambulako UAE visa processing, airport pickups, ticketing, byonna JICC enamba gyolengerawo mu nsonda bakubireko nawo omwana ayagala okubanga ogenda okyusa obulamu nga mugenda wali mu UAE osobola kikwasaganyizaawo aba JICC bakafulubo okufunira emirimu wali n'okutambuza mu UAE n'okubanga olambula bulungi nnyo. Olunaku olwaleero on the hot seat tuli ne Nyondo Media agamba mbuye tatya biduduma tatya bitokota mbuye simanya biki mawogane naye olunaku olwaleero twagala tumanye ekyamazima mawogane oba just yepikira bwereere ebintu bino tajja bisobola bulungi nnyo. Okay, of late wadde amawulire agadde gatambula mu UAE bibadde bingi. Nyondo Media efuuse Nyondo Media naye ati ku celebrity track tumulina agenda kubanga tubulira ebintu bitambula bitya. Lwaki agamba yetatya bidujuma bwasobya teyeetonda? Nyondo buuza kuba tulaba mpozi gwe CEO Nyondo Glim buuza kuba tulaba mwenna abatulaba abali ate ku celebrity track Divorce Matovu balamukizaako kosa amanya yenze Nyondo Rosette era nga nkola ne Nyondo nga gwe CEO Nyondo Media mukama olambuli butya Nyondo? Alhamdulillah tebubadde bubi. Bikutambulidde bitya? Kugumya mutwe divorce. UAE eryetya nakavaayo eyo naye ndi wano Uganda enkuba esibye etonya nga nimbagamba mbadde mu ddungu ensi ey'amata. Omusana gwatandiseeko. Gwatandise wane enkuba ke yeekola. Omanyi bwe mba njogera kati mbagamba eri ewaffe mu Dubai nalese omusana gwaka. You know that? Kakati Nyondo tulina ensonga nga 2-3 ze tugenda okwogerako about Nyondo Media okutwalira wamu like ng'omukutu kutwalira wamu. Of late waliwo ensonga ezibadde zigenda mu maaso obadde mu scandals nyingi
abantu bagamba scandals zifuse scandals ku Nyondo Media akola ebintu either bagamba mbu ebinyiza abantu oba ebajjako stress naye bisinga obungi bunyiiza abantu. Of late nabadde mu UAE nabadde ne Racheal Namiro mwagenda n'omukolera surprise efuuse ekizibu essaawa zino. Abasinga bakubyemu ebituli ng'omulimu gw'okola. We tugenda otandikira omuntu ayinza kumanya ensonga ya Racheal Namiro yatandika etya okukola surprise eyo, ani yakutuma, byagenda bitya ku celebrity tracker kwoli olunaku lwaleero. For the first time nkuleese nyonyola abantu ate byogenda obagamba kakasa nti togenda byejjusa. Divorce oli mugumu? Ndi mugumu nnyo. Oteredde? Nateredde dda, jasembulayo omwana akundetera kyakuwa. Oli ready okugiteekayo eri abantu kuba njagala kwogera mazima? Yes, twagala kwogera mazima. Eyuga Kati nga lwaki mba njuga. Kale nagenda wala kansabe Racheal Namiro najjali afune ekimyu. Wakita kimyu? Asooka kyese mu lubuto lwe kutokota. Ogenda ku mumyumyola. Oli awulizeeko gye ICC naye afune ekimyu akola eki? Asooka myumyule. Tokuba mukama wange mukwano. Bendi sabula naye asooka atula akola ekyanywere nange Nyondo teredde. Divorce yes ebiseera ebisinga bannayuganda tebaagala mazima. Nze nkola omulimu ogwange ng'engeri gye nteekeddwa ogukolamu nga tewali antegeeredde. Era njagala nnyo okwogera amazima oba nga nasituka ne ngamba nti nzibuddewo omukutu gwa Nyondo Media kuweereza abantu. Then omuntu takenako ku makya kuŋŋamba nti kati omanyi tandikawo ekintu kino nga tampaddeko nti ogenda kukola. Tanyinaako olukusa kuŋŋamba nti kiteekayo. Nja kwogeramuko bwe nti kuba njagala nnyo amazima, abo tebaagala mazima. Ayagala amazima afollowing Nyondo Media, tagaagala akite sikaka muntu. Onaasonyiwa bwe mba njogeddemu bubi naye I love telling the truth. Yogera mukulu. Divorce Bannayuganda tetwagala mazima. Bannayuganda terutegeera ekyo nkyogedde anyiigaanyiige. Bannayuganda tetwagala mazima ate bannayuganda entegeera yaffe ntono nnyo y'ensonga lwaki tetujja kulaakulana. Kino tinjikubuulira essaawa ey'olwaleero ffenna tukaaba change. Tugamba twagala change. Tukyuse mu gavumenti okitegeera. Naye kino nkukakasa nti ne tunaafuna omukulembeze gwe tusuubira nti yagenda okutuusa ku kitwetaaga. Naye nga ffe abantu ffe aletukyusizzaamu wallahi ya Mungu naye ajja kugitulamu entebe omwaka gujja kubeera ogwo ajja kutwetamu naye akyuse. Kubanga Ugandans we are very bad. Okitegeera kye njogera? Kitegeera. Buli muntu aba n'omulimu gwe gwakola yamanyi engeri atwalamu ebintu bye. Ate buli muntu yeetaaga amazima. Ekintu kyonna ekizimbiddwa ku mazima divorce kiwangaala. Ekintu ekitazimbiddwa ku mazima tekiwangaala. Lwakeera ku makya nze Racheal Namiro si gwe mulundi okwogerako naye ogwasooka. Ne we yali ng'ali Uganda n'okujjako wano nakumanyaako before. Twakomunicate nga twayogeranga nga just ab'emikwano kitegeera. So naye okutuuka okunneesiga sigamba mu just yansanga busanzi wane ne mubuukira nedda. So we twali awo Fawzi amwenyini nga nkubira akasi nga ngamba Rosette jangu twogeremuko ntuga ne twogera. Nangamba kaakati njagala kusurprisinga mwana muwala we Racheal Namiro naye njagala okinkolere bulungi ekitambula ekitya. Bwe yangamba ekintu ekyo nange nali nina okukola omulimu gwange bwe ntuukedde okukikola okukikola. Ne tutegeka bulungi omutima wakyali kirina okutegeka ne tulumba Namiro gye yali akola ki gye yali asuula. Naye nga before nali olwo ne njogerako naye nga sinaakumentioninga ku kya surprise. Ng'oyogerako ne Namiro. Nayogeranga naye nga tunyumya just naye nga sinaako ekya surprise kyo saakimugamba saakinyumyako naye.
nkufuna kakati nga tugenda tumufuna bulungi nnyo of course Don Fauzi yaliwo ampadde obubaka gyali emitwalo gyali 2 mu bbaasa ejyaddiramu bwe bukadde 20 ez'e Uganda ampadde iPhone 14 obukadde mu bbaasa 20 ez'e Uganda so nangamba omukyalo oyo ye mpuliranga mwagala ate njagala kubeera naye serious wabula okusinziira ku kyaliwo the other time njagala listi mmanye nti mu kamera asobola okunzikiriza aleme kukkiriza bbali annimbe limbe kumbe alina omuntu gwayagala okiraba nangamba olina point ekirina buzibu nja kwogera naye tujja kumusisinkana tujja kukola buli kimu nga bw'okola ki nga bw'okikola nawe oli mawulire nawe kino ekintu kyolimu osobola okutula n'osense nga n'okitegeera lwakuba abantu abasinga kye batamanyi baagala ki okukitegeera tokusinga abalaba kirimu abakikola ki abakikola owulira kati nga tukola ki nga tuteekateeka buli kimu naye tugeze tukoze eki tumufunye twogedde mukoga mukyala munnange kino kiri kubanga nze Don Fauzi mumanyi ng'omuntu okosi kyangu kyakumala gakkiriza muntu gw'osanze obusanzi kuba nawe oba yatomumanyi naye ate Namiro nali mwagalizza kubanga nze omuntu nkola ki mumanyi ekyasobola okukola oba okitegeera so bwe twamala okwogeramu awo tugenze mu bondi Namiro afunyemu emmotoka gyebana gye bulaga divorce singa omusajja obeera oyagadde omuwala n'akugaana walayi tobeera musajja kikunyiiza okitegeera kikunyiiza ng'omuntu so buli kimu nga bwe kyatambula ensi yakiraba nga buli kimu ekyali kiteetagisiza nti buli kimu kinyumye kiggweeyo tegeera wano katono nnyo Nyondo Don Fauzi nga bw'ayogerwa mu butambi bwammwe biki bye yali ateeseteese okuwa Namiro kimu ku kimu era mu kugamba nti ogenda surprising Namiro yakugambako nti boogeddeko balina enteekateeka zonna oba olyagala mugwako bugwe tutandikire ku bintu bye yali amuwadde mu kwogerako naye baali baayogerako naye nga teyayogerako kumwatulira nti noba nkwagala oba njagala nkuwa kino oba njagala nkuwa kiri okitegeera wabula ye yajja gyendi nangamba omukyalo no sitaagala kumukola ki kumugambira bbali ayinza okunnimba naye katuyise wano eno bw'anaaba nga akkiriza bukimu n'akikkiriza ejja kuba akkiriza mu kamera kitegeeza talina muntu kati nga ye enteekateeka nze ziri nti ebyo bye yali ampadolere mu bbaasa then nga ateeseteese n'eyo emmotoka then yali ateeseteese n'ebintu ebirala nga amaze okuddayo ng'ali willing okuba nti n'omukyalo ono asobola omugulira ennyumba era ng'ali willing okuba nga amuyambako mu music nga webimanyi byonna by'abeera yeetaaga ate ng'ali serious about that buli kimu baali boogedde naye teyamulaga nti alina interest mu ye baali bayogedde naye nga teyabimugambako ebyo naye nga boogera ku birala kati tudde ku bintu kimu ku kimu byali apakeginze okuwa Racheal Namiro ati nga bwekugambye ebyasooka mu bbaasa then n'emmotoka eyo kati we twatuuka maze omuwa ebimuli bye baali bampadde then muwale neyo ebbaasa erimu ezo ssente neyo essimu tutuuse tugenze ku mmotoka nga bwe mwakiraba n'asimba emmotoka gyali akola ki agenda okutwala kati awo obuzibu obwajjira Don Fauzi n'ajja kati mu kujja divorce ono Fauzi ne batasimagana oba ŋŋambe kale omwana n'amugamba amuwemu obuki obudde ekitali kikyamu okitegeera kati nnyinza ogiyita ensobi oba oliawo nga nange nsobola okugikola Namiro gye yakola okitegeera nti nakwata ebbaasa kuba kati jjukira gyeva ne gye bulaga nze jjukira nti nali ne Namiro nga twayogedde dda Fauzi yali asobola okusuubirizamu okugamba nti twaseetinze nze naye Namiro tukole ki tubbe Fauzi fe tugendeyo tugabane okitegeera so Namiro twadda ku bbali g'emmotoka amaze okumugyako ebbaasa ye kye yakola kwata bbaasa n'akola ki n'atema ate ng'ekintu kino niba sijja kukivumirira nnyo Namiro ogamba mbuno oba kimuvumirire omuntu yenna ekintu oba nga si gwakirimu ojja kukijajinga bulala nti nange ne waabeera nze kuba kati ye muli kye yanyiigamu bamalidde obudde bwange okitegeera
kuba Namiro singa yali mukazi muyaaye obanga mubbi yali badde asobola okukkiriza mu kamera n'agamba tekirina buzibu emmotoka njyagadde n'ebintu mbyagadde bw'atuuka e Uganda yeefuula aba agenda kujja amusibe tekisoboka. naye Namiro yagamba yannaganirawo mu kamera n'agamba nedda kati ye nga ye muli mukuulira oba obusungu yakwata ebbaasa eno n'adduka nayo weeba nti n'omuwala omulala yenna asobola okukikola kyesijja kumunenyeza kubanga nange akaseera ko mba mpulire obusungu mumalidde obudde bwange nange oba oliawo nsobola okukikola naye abantu kye bataategeera ne bagamba nti olina omutima omubi olina empisa embi maybe obadde weyagaliza omusajja kubanga nze divorce bukyanga mbeerawo abantu tuvumiddwa oba nvumiddwa naye ekintu kyenkoye essaawa ey'olwaleero ye muntu okujja mu inbox yange najja direct nanvuma nampemula divorce kino nkikugamba nga ndi ku television track yenna nalaba vidiyo eno ndi ready okufaafagana n'omuntu ali mu inbox yange bwaba basobola okunvuma ku Facebook oba TikTok oba Twitter oba ku YouTube ne bajja ne bawandika messages zaabwe comments ne bavuma nga bwe baagala kubanga nze sigendayo era sibiraba okitegeera balina right okugendayo ne bakola ki naye teri muntu alina right kujja mu inbox yange kubanga omulimu guno si yagunkolera teri muntu alina right kujja mu inbox yange andika okunvumiramu divorce nja kuvaako nja kubavuma bannayuganda beesiriwaza Nyondo nga tonaba kuvaako ebintu bino bwe baabikuwa byali biteekeddwa okuteekebwa mu kamera okukwata Racheal Namiro ng'omuwa ebintu kyali kiteekeddwa kyaliko ku nteesaganya kyaliko mu kuyita Namiro wamugamba nti ntugenda kuteeka ku kamera si buli muntu yenna ajja ku surprise bangi nnyo babadde zi surprise kamera yenteekebwawo ne gatalina kyamanyi teyamanya kuba saamugamba enjogerayo bwe wali oyogera ng'okwata embozi ya Namiro ebigambo bye wakozesa abantu basinzidde okulabika nti bakujajinga gwe wagamba nti oba ebigambo byakozesa nga mikoti nzo wagamba oba nze njagala kukola mulimu gwange oba ebigambo byakozesa nga biringa bivoola omuyimbi w'eggwanga Racheal Namiro obijjukira bulungi ebigambo byo byali tebivoola mbijjukira bulungi era ebisinga okunvumya abantu olw'obutamanya bwabwe bwezityo kigamba ekisooka bwe namugamba nti lwaki namugamba njagala kukola mulimu gwange kuguggusa kuba wabanga adduse agenze n'ebbaasa eyo okitegeera ne muleka gyasi n'agenda bwatyo mba sikoze kyenteekeddwa kola ki kubanga nze tetwateesako n'oli nti bw'abanga agaanye wabanga yali agalamu obudde kyali kyetagisa n'aleka ebintu emabega n'agala n'akola ki natwala akadde ke bw'amala okukkiriza n'agamba nti oba nzikiriza then n'akola ki n'atwala ebintu bye nga waakola ki nga waabyagala ebintu biri byaweebwa nze okitegeera so nze yali alina okuzannya paati yo mpaka gye kyali kiggwera akkiriza oba takkiriza waba yali takkiriza yali talina kugenda bintu era abirina bikola ki kubireka kubanga akoze ki aganye ebintu abireke kubanga takola ki tayagadde muntu oba agambye tumuwemu akadde ngerowooze ate ekintu ekisinga okunvumya mbu ekya poliisi bwe yamala okudduka neŋŋamba Doni nemugamba olaba otya singa kuba kati ayina engeri yeesizaamu era teredde olaba otya singa ate tuba tugenda ku poliisi lwaki nali njagala okweggyako kiri nange kubanga Namiro alisi nange teyaŋŋambako ng'omuntu omanyi Rosette kiryo kitegeera naye yakozesa ye nga ye n'akola ki n'agenda n'ebbaasa weyabaye nti Doni yali asobola okukisuubirizaamu n'agamba nti Rosette obuda bali ne Namiro nga boogera saabaddeyo oba oli awo baateesateesezaamuko ne bayitamuko ne bagala okukola ki okumpitamu akanaana first of all Don Fowles abeera eno Dubai okitegeera Namiro abeera Uganda so bwe nayirasa Namiro n'agenda bugenzi n'ebintu ebyo oba oli awo Doni yalirowooza mbu twakyegasse wamu yensonga lwaki ne mugamba nti omanyi ekiriwo okumulaga nti sikiwagidde sikibaddemu tekibaddeemu lukwe okwejjamu ekintu ekyo kubanga nange nkola mulimu gwange olulala agenda kubeera disappointed tagenda kuddamu kuwa mulimu ng'alowooza oli mulyake oli mulimba ensonga lwaki nakyo ne mugamba omanyi tugendeko ku poliisi kubanga newe twavaayo yaŋŋamba Rosette ndayiraga Katonda nze mbadde ngenda kukirowooza nti mwegase n'omukazi we mukole ki mutwale ebintu ebyo mugende mwe mugabane naye ku kyondaze kitegeeza tokola ki tokiri muwejjeeredde ndowooza okitegeera ensobi yange ebeera luddawo envumya kati obuzibu obulala we tubulaba
wali mu mmotoka n'okozesa ebigambo bino wammanga wagamba oba kikiri oba kikyo kijja oba like those words obijjukira biwakozesa Divorce omuntu yenna nga badde anyiga asobola okunyiga n'okika ekigambo nagamba amaviiri. Kiraba amaviiri. Maviiri. Alengera amaviiri. Okitegeera. So ekintu ekyo nakyogera omuntu yenna ng'obadde ofunyemuko okunyiga oba ng'oli disappointed. Okitegeera kuba naye simusuubira nti agenda kukikola. However sijja kuddawo kukibuulira nnyo kwogera nnyo bubi kw'oyo omukyala kubanga obusanga waba nange ku busungu mbanyi n'akaseera ako. Nange nsobola okukikola n'omukazi omulala yenna asobola okukikola ki? Okukikola. Naye just naye sikisuubira that's why ngamba wuuli asaze wuuli amaviiri. Ku mukazi munno already olukwe luno waluluka n'omuvubuka oyo Donny Fowles awangaalira mu UAE. Do you think ekyo kye wali oyogera n'enkozesa y'ebigambo byewakozesa byali bituufu wabikozesa mu kaseera katuufu? Tulaba abantu abasinga nze bino bye nkugamba nsinzira ku comments z'abantu zenze ndaba ku mikutu gyonna egy'enjawulo kuba bano ababiri bombi mbajjeko interview najja ku Donny Fowles interview ndoza wagirabako ne nzija ku Namiro interview naye wagirabyeko notso kyemanyi wagirabye. Do you think ebigambo bino ng'omukyala omuntu yandibadde akukkiririzaamu ebigambo bino wakozesa ebigambo birungi kale ng'oggyeko nti wali onyiize ebigambo nga kiriwa na kiriwa ebyo wagamba nti kiraba amaviiri kikiri kijja kikidduse abantu ne basinziirako ne bagamba kirabika wegwanyiza omusajja nedda kyali kimu nagamba wuuli lengera amaviiri okitegeera. So divorce ekintu ekyo ko sijja gamba nti kino kirungi n'omuntu yenna akola ki asobola okunyiga kuba nali disappointed okitegeera. Ate n'ekirala abantu ogamba mbu nali neegwanyiza omusajja Donny Fowles abaddewo nga mukwano gwange okumala ebbanga ddene ate mukwano gwa bba wange okitegeera. So n'abantu baleeno okuba nti ebiseera ebisinga abantu abasinga bagenda okwogera oba okukomentinga nga tebalowoozezza kino nja kukyogera lwaki nti singa baba balowooza bandibadde bakikomentirizamu ne balaba nti singa Donny Fowles yajja gyendi okuba nga tutwala ebintu bino Racheal Namiro nandibadde boolyawo ŋŋaana oba ne muwa amagezi ne mugamba manyi kiriwo nedda ogenda kuba oyonoonye ono omukazi ali kino ali kiri olwedda ali mu butaala nandibadde mbigaanira eri ne mukola ki ne mutira eri omutima n'atajja nakujja nakubipa kubikola ki naye nali musanyufu era ne supportinga weyaba nti ne Racheal nali ngezaako okumusendasenda kubanga nze oli nali nkola ki mumanyi ye nga yeetamumanyi ayinza okulowooza nti ba muntu mukyamu okitegeera. So tewudde obwokwogera naye namuganda omunange kino kyakuwadde kirungi ne kino kirungi alina okukola kino alina okukola kiri naye bannayuganda olw'endowooza yaffe entono ennyo oli asituka n'agamba naawe wali weegwanyiza omusajja bwe mba nga nali neegwanyiza omusajja lwaki nakkiriza ne tujja mu kamera tusurprise ng'omukyala lwaki omukyala nayogeranga naye nfuba okulaba nti at least ategeera omuntu gwe munnyonnyola nti muntu mulamu agende n'ebintu lwaki sometimes tuba nga tukomentinga tetusooka kulowooza at least Katonda yatuwa amagezi amazaale omuntu obanga tolina magezi nga tewasoma at least okosanga ku magezi amazaale naye amagezi amazaale ne gabula n'agesomero ne gabula bebo bannayuganda as I always tell the truth era kino nekigambirawo divorce sirubamu kigambo kye njogedde bannayuganda tuli bantu basiru nnyo lwaki saawa eno buli omu kyeyayogera saawa eno bagamba twagala kafe twagala bamute twagala tukole bati ne bwetyo shega divorce naye divorce Nyondo Media yebaddewo waneeno nga media edduukiridde bannayuganda ojjukira abaana no mu kaseera akakazigizi aka deportation ne tuteekawo pressure ey'amaanyi ennyo tubadde wano n'abaana bangi divorce manyoongoberera betuzizza Uganda nga tukule ne mu nsawo mu ssente ezaffe okitegeera nze wano waka wembeera kizibu nnyo kyakubeerawo nga sirinawo mwana naye nga simulinako wadde kakwate okitegeera ndala abaana abawala naye nga simulinako wadde kakwate n'obeera n'omwana n'okwatagana ne famire ye nemufuuka nti adde nga naawe okuteeko mu nsawo okitegeera saawa eno abaana bajja mu inbox Rosette nyambaako wano Rosette baganye okuva omusaala gwange n'olwana omwana afuna omusaala gwenze gwe bagamba nti nina omutima omubi saagaliza okitegeera ne bajja kubanga waneeno tebaddukira ku media ndala yonna wabula bamanyira Nyondo Media yatuyimirirawo yatwanirira kyonna ekiba kiguddewo kisookera ku Nyondo Media ne tuvaayo ne tuyimirira n'ogenda eri ku embassy eri Abu Dhabi n'oteeka amafuta mu mmotoka tewali akuwadde ssente okitegeera simply because you're fighting for the Ugandans who are fools
I'm sorry to say so, but I'll speak the truth always. Ayagala Nyondo aberewo ng'ajjamu agajja kujja ngoberere kubanga nze neewunya divorce nafunye abantu bangi bajja mu inbox yange banvuma n'okumpemula okitegeera naye bulijjo nteekayo waaka ne ngamba nti nno omwana naali sitaaka twetaaga okumuyambako teri munnauganda n'omu avaayo kuwa ku magezi oba agamba nti tugenda kukola tutya oba okitegeera naye seewe eno balaba nti ekintu kye nakoze kikyamu buli omu ajja mu inbox n'avuma nga bw'ayagala kikyasinze okunzijjako bagezezaako n'okupangira Nigeria okitegeera bajje waka kubanga bannayuganda bakimanyi nti osobola okupangisa omu Nigeria najja n'akola omuntu ekintu kyonna n'adde siriwo bayonoonyeko bye bayonoonye okitegeera olwedde bakusindikidde abazigu nga bafaaki kati kankubula kino divorce olaba ye already bazze ne mu inbox yange bagamba simanya gwe tulina okudiringa naawe kino tulina okukikola ye gwe omuntu abayimirirawo eva nga bafunye ebizibu byabwe tebalina obadukira walala wabula ku Nyondo Media abantu abali waneeno okitegeera so ne bagezaako okufuna Nigeria ate nga kino nkimanyi tekivudde muno bakivudde ku Namiro kati omuntu yenna akulwanyisa atakwagala aba ayagala ayitire muli bagambe nti olw'embeera zembi kyavudde kuno katumugajambule okitegeera naye wabanga singa banajja babantusizaako obutyamu ono oba nga mbadde nfudde ogenda kukifunamu ki kiki kye nakoze ekyamaanyi ennyo divorce nasse muntu because bwe ntunulidde mu comments eziva mu UAE Dubai n'ebitundu ebirirawo n'abaana abawangaalire n'abagobera omukutu gwo bagamba nti omukutu gwo kati ennaku zino gujjudde okusiga obukyayi obulimba n'obusosoze ofaaki Nyondo Media sikyakuwulira bulungi ompulira kati ompulira bulungi wabula sikyakuwulira teekamu akantu akalala mukutu teekamu akantu akalala kati nkuwulira ompulira abantu bagamba nti omukutu gwa Nyondo ennaku zino gujjudde obukyayi obulimba n'okusiga obusosoze mu bantu obuzibu buvudde ku ki lwaki okola kino divorce kambabuuza kino kisigenda kibuuza gwe kubanga be babuuza emabega nga bwe bagamba nti before tekyalinga bwe kati nsiga obukyayi n'obusosoze bwe nasiga obwenkanya oba nensiga nga bwe bagamba before oba nensiga obwawamu bampa ki oba bankolera ki bansiima ki ko gwe kosalewo osiga obukyayi leta mukwano sikusala okusiga bukyayi bwe nzija nga nza okukola omulimu gwangu bagumpeereddwa mba nina okugukola mu ngeri gye nteekeddwa okugukolamu okitegeera abantu abasinga bagala nnyo commentinga oli bw'alaba ekintu waliwo akommentiza ekintu naye nayagala akomentinge waliwo omusajja yaza mu inbox yange n'agamba Rosette engeri gy'okolamu ebintu byo toli professional lwaki toli professional nengezaako omugamba annyonnyoleko meaning ya professionalism manyi bwe yaŋŋambye yangambye Rosette okubeera professional oba olina kweyisanga bw'olaba Smaya Farida onahostinga gundi mwasuze mutya okitegeera nangamba kubanga ali humble oba olina okubeera ng'oli humble katulina content wanjawulo divorce content wa mugundi mwasuze mutya ye program ganage gyempeereza wanendo program njina nange wanendo program gyempeereza whereby nti omuntu agala obeere ng'oli just awo humble nange njirina okitegeera yoga so tulina content gwe tukola wanjawulo waliwo ajja okwetera okubeera nti ogenda kubeera muwombofu okakkane oyogere n'omuntu waliwo agenda okubeera nga wakwetawula okitegeera so abantu abasinga bamanyi nti being professional is being humble okitegeera nosanga omuntu agamba nti you are professional kikulu wakoze bwoti olina okubeera nga oli muwombeefu nga naye tamanyi kigambo professionalism kitegeeza ki naye nga agala kujja akusomese naye nga nebyakusomesa biki before okitegeera so twagala nnyo okwefuula nti tumanyi naye nga ate tukola ki tetumanyi amawulire naffe twagasomako okitegeera nti tumanya ojja mu muntu n'okola divorce ku mateeka agamu agali mu journalism of course omuntu tokkiriza oba munnamawulire wakati nga n'obundi sikkirizibwa kujja kuteeka muntu ne muteekamu kamera nga takkiriza just nengimuteeka mu buteesi naye ate okimanyi nti waliwo incident ezibeerawo ng'omuntu oyo nina omuteekamu kamera wadde agala oba tayagala kubanga nagenda nripootinge
kese eyo oba Kibundi yabbye okitegeera bonna gana ekifulumya nti Kibundi yabbye nga sirina bukakafu nsobola okukwatibwa okitegeera so abantu baleme kulowooza nti ebiseera ebisinga nti ebintu babitegeera nnyo nga nabo tebabitegeera just alaba muntu kuwandika unprofessional naye n'agamba unprofessional omuwuza kitegeeza ki mbu is being humble kuba buli omu agamba ebintu byo byokola toli profession. Yes, siganye nange nzira ku side eno. Waliwo ebiseera ebisinga omuntu akugamba nti omulimu gw'okola ky'okoze tekiri profession. N'omutunuulira n'ogamba ono yaani anjajinga. But on your side, Nyondo, kulaba ennaku zino abantu bagamba nti obulimba bususse. Olimba byokola bya bulimba. Lwaki olimba abantu Nyondo? Batuwayo example kiki nabalimbye. Of late, nalale comments ku video yo gye walina ono omuwala nga kkuba empiyani. Omanyi lwaki I did that? Bamuyitaani oyo? Dragon. Ani? Dragon. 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 Yeah. Kati awo mbadde nzijja Omanyi divorce. Fena tuli bantu. Ategeera tegejesa atategeera. Bannayuganda obalaba lwaki nkugambye nti entegeera yaffe ntono nnyo. Omugezesaamu ko olabe okitegeera olabe eri n'omulaba engeri gya reactingamu kubanga ku kibuga Namiiro ekyo abantu tebalina kyamaanyi kikka munda naye bajja buli omu n'ansabira okufa buli omu n'ayagala ntemulwe okitegeera nga nninga ng'eyatemudde oba okiraba so okusinziira ku komenti abantu bajja ne baŋŋaana bajja mu inbox then nekyayako mukwano gwange oyo mukwano gwange I wanted to see. Nali njagala okupima obwongo bwaffe okitegeera era kikwewuunyisa nti entegeera yaffe divorce ebulamu ennamba esinga naddala abantu bano bajja mu inbox nga banvuma omuntu baze mu inbox yange ne basanyuka ne baŋŋamba this is what we wanted kwegamba n'olowooza omuntu oyo ndowooza nga tasobola kutuula n'agamba nti why is it happening like this? Ebintu bino Nyondo opanga bipange ozanya bizanye. Kale ekya Dragon tulina film gye tuzanya. Okitegeera nga tennafuluma nahaddeyo ke bayita katiiza. Okitegeera kuteekayo katiiza ensi yavuddeyo nga njagala ndabe obwongo bw'Abannayuganda tulowooza kyenkanawa. Ensi yavuddeyo. Guno tubaddewo nga tuzanyako firimu twali awo mu kafe mu kadayivale tugende kati tulina edda gye twagala okuta naye mu kugita nakozesezza akaseera kano kennyini ndabe entegeera yaffe era kyenalowooza kyennafunye imagine nafunye abantu bajja mu inbox nga basanyufu ne bagamba nti twali tukusabira kyakoze eki kyakutuuseeko ate singa akutemula n'ofa n'ovaawo okitegeera so ekyo nenkifuna neŋŋamba naye mazima ddala divorce kale tugambe sometimes niyo tuba nga oba tetwayitako mu ssomero naye wabeerawo ge bayita amagezi amazaale osobola okufulamu n'ofumiitiriza n'ogamba yiyi kubanga nzi yakutte ekintu kyaffe nenkiteekayo okitegeera ne basanyuka ne bajja nga beewaana baakubaludde okyangawo eppanka bakuba ekitono nze nno omuntu wajja ku comments n'akomentingireyo sibiraba saagala kumanya naye omuntu okunumba mu inbox yange kyekintu ekyasinze okummalamu amaanyi kubanga kati bwe kituuse nange nja kubavuma mbadde mba ignoringa n'obiwulya oba omanyi omuntu aleese business kumbaze kuvuma nakuwemula tusobola okuvuma naffe tusobola okuwemula ne tuli bantu abaakuzibwa nti ffe ebigambo ebiwuma tubisa mu kamwa kaffe ensonga lwaki baignoringa ne blockinga bublockinzi naye kati this time round ngenda kubavuma mbablokini nga maze okubavuma wangi ono bamalayo nja kubavuma bo bajedalira mu inbox nja kubikula omwomu muvume mu blocking muvume kale mala blocking nga sibavumye ne kati ngenda bavuma kubanga sagala bumba tutu naye Nyondo n'obwa Nyondo bwo nga bwe weeraba weeyita ki muli Nyondo n'obwa Nyondo bwange divorce omuntu atandiisa omuntu atansuza nina omuntu yaza mu inbox yange era naŋŋamba ndi malaaya ndi ebisiyaga okitegeera gye kisooka nina omusajja
Okitegeera omukazi wenna oba omuwala wenna ng'olina omusajja tasobola kukkiriza kugenda mu bwamalaaya, tasobola kukkiriza bisiyaga. Era nze bukyanga nali nze wano ku ddungu sikolangako bwamalaaya, ndi mukazi eyeekolerera. Okitegeera bwekiganye mpita famire yange yennyambako, sirina famire ya mulugi nali nnumbye ne mbaga banange munnyambeko kuba akaseera kaatuka ne geesibamuko famire yange yayimirirawo nempa amaanyi neziramu nenyimirira. Okitegeera so ekyo simanya bwamalaaya, eyo simanya. Abantu abasinga baagala nnyo ne tubeera nti nno twefuula nnyo pure nga omuntu oba akola ekintu kyanako bwe kito omusemberera. Okitegeera omusemberera mbu naawe okikola. Lwaki abasinga bagamba Nyondo opromotinze ebisiyaga mu nkutugo ogwa YouTube? Promotinze wabula mbivumiridde kubanga wengenda nezijjako Dragon interview tunyumyanyumyamu kaawo sirinawo nakeera ku makya ne ngamba omuntu yenna alaba Nyondo Media nti ebisiyaga birungi, wabula mbagamba mwegendereze okuvayo okulabisa abantu abo ki kye bali kiyambako Munnayuganda yenna. Kati saawa eno Dragon buli muntu amumanyi wonna wabeera alaze, so tasobola kuteeka mwana wa munne mu kikemo. Okitegeeza abantu abo tulina engeri tubalabisaamu, oli nayimirira namanya nti omuntu oyo ali kino oba okitegeera. So sikiranga ku makya nendeta Dragon ne mbagamba bannange ebisiyaga birungi mubirabe, wabula nkomekereza mbagamba this is not the right way to go. Ategeera n'akola ki? Awo mbeera promoting. Lwaki osigala weekukuutiriza nnyo ku bantu abagambibwa okuba nti basiyazi? You know, okuba nti obeera n'abantu ne mwasosietinga mu ngeri ey'enjawulo kyanjawulo, naye okisuusizza nnyo Nyondo bwe tudda ku sayidi y'abantu abakugoberera bagamba nti Nyondo weekukuutiriza nnyo era n'okupromotinga omuze guno kati ogufuuse ekizibu mu ggwanga Uganda, ate nga guyita ku mukutu kwa mwana wa kintu Nyondo Media. Lwaki? Divorce kino kisigenda kukibuuza gwe wabula ngenda kukibuuza bo kubanga be babuuza. Okitegeera abantu lwaki Jesus Christ we yali ku nsi akaseera ko ng'akyali mulamu nga tannaba kutemulwa, lwaki ya associatinga nnyo n'aboonoonyi? Lwaki yatambulanga ne batukuvu banne? Njagala banzire mu comment. Oli Katonda? Kibuuzo kyabwe. Siri Katonda. Oli yali Katonda. This is Nyondo. Please. Dindako Nyondo. This is Nyondo. Leka kuddira ebintu bya sitaani n'obigeraageranya ku Katonda. Like, I don't want you to defend LGBT. You get? Olinga alwanirira ebisiyaga. Nyondo, please, Nyondo terera. Abantu abali aboonoonyi bwebagamba nti n'omuntu mwonoonyi abeera akola biki wammanga, omuntu omwonoonyi mbuli ayo ku bintu ebyo by'okwonoona. Nyondo, let me tell you this. Lwaki ye bwe yajja Jesus yajja ng'agala tugoberere embeera ayo oba engeri nga bw'akikola. Nyondo, this is, please, Nyondo, this is Nyondo, a younger girl from Uganda. Don't call yourself Jesus. Ate toli musumba. Yes, but I've been giving you an example. Nyondo. I am Jesus, but I'm giving you an example. Quote me right. I didn't say I'm Jesus. I'm Nyondo. Me and Nyondo. Nyondo, a younger girl from Uganda. Bakuzaala wa Nyondo. Enzo anzala mpiji awo. Mpiji kubikondo. Oshayedde. I know mpiji very well. Siwali site emu Katonda we yayimirira mu mpiji n'agamba nti nvudde mu maka g'Abanyondo. So kati Nyondo oli Katonda be yakola okubeera n'aboonoonyi, ffe twaliwo okutusonyiwa ebibi byaffe. Nyondo, you being with a lesbian or a gay nga mutudde wamu nga buli kaseera nga buli kyakola kipromotinga bisiyaga, tekigenda kugamba nti gwabeera naye tujja kulowooza nti nti Nyondo alina omusajja munnange ye tabikola. Please, abantu bano baagala okumanya lwaki weekukuutiriza nnyo. Saagala obeere ng'oyogera bino ebintu ng'olinga defendinga ensi y'abasiyazi. Tangaaza ekitangaza kimu. Lwaki omukutu Nyondo bagamba ennaku zino kupromotinga bisiyaga? Am I right and clear? Am I loud and clear? You are loud, you are clear. Ekibuuzo ky'enkuzo kitegedde. Okay. Kati divorce.
Omanya abantu basanga tebanye okwefula abatukuvu kituukiridde. Yes. Okitegeera? Yes. Divorce muno mu nsi yattu oba mu nsi yonna nga bw'ogiwulaba bw'etambula. Ekintu busiyaga gwe muze ogulimu mu nsi gwokka ogutufula okubeera abantu ababi. Sooka okinziremu. Si gwe muze gwokka ogulimu, but of late ku nnono yaffe ne mmololo yaffe ng'abaddugavu n'obuwanga bwaffe bannayuganda abaganda abaana ba Kintu ebisiyaga tubivumirira mukwano. Bwe nali ndi mu kwasosietinga n'abaana abo nina ekigambo ekyanvaamu ne kiŋŋamba Uganda mu following egega namwe mubeere namwe njagala muyingire ekintu kino kubanga kifuna nyina ekyo kyenayogera nga yes, you did your job as a journalist. Wakola omulimu gwo nga munnamawulire, but keeping on okulaga nti buli mbeera gye mbeeramu okubeera n'abasiyazi kiri okay. Nze nkubuulira Nyondo sibeera na musiyazi tasobola kufuuka mukwano gwange nemba nga nina kyenkwagaza nentegeera nti oli musiyazi kaput tondabako Nyondo tondabako ani nzondaba ngeri kakinti nange nkimanyi nti situukiridde siri malayika ndi free to associate with any kind of a person okitegeera kubanga siri malayika. Divorce wano mu UAE kanko ekyokulabirako tulina abantu bangi kati divorce njagala otunzemuko ongambe nawe okusiza ku ntegeerayo. Divorce tulina waneeno abaana abannayuganda ababonaabonera waneeno naye nga babonaabona lw'abannayuganda bannaabwe. Waliwo nabeefula ba agent nti basobola okufunira abaana emirimu. Okiwulira? Omwana n'amuwa akasuwa akatasideko nakabadde nako n'akola n'akamuwa. At the end of the day oli n'abulawo omwana amusuulaawo. Okitegeera? Omwana agenda ku union omwana abundabunda nga n'akasente kyalinawo kalebedde kasula bed space akawadde okufuna olumu n'atakukola ki n'atagufuna ne tuvaawo awo. Bangi abaana bageze mu z'overstay ne zino zigundi zino zi traveling agencies ze nyini omwana agenda n'asasula ssente ze ne bamubuuzaabuuza mpaka ng'agenze mu overstay. Okufuna wano omulimu ng'oli mu overstay it's very hard. Olaba omulimu ogubula ng'olina visa naye ate weggwako si kyangu kufuna ki. Abaana bangi waneeno babonaabona abasula wabweru n'abali bonna ku deportation center batambula ne babazanyi badipotinga ne bagenda e Uganda. Bano abasiyazi baalimu be baleeta embeera eyo okubeerawo. Lwaki mwagala nnyo okutunuulira ekintu ekimu? Divorce kino njagala nkikubuulire. Omuntu ng'ovuddeyo ne weekolera ekintu kyo mu bubi nga gwe weesalidde nga tewali akukase kubanga ffe wano tulinawo abaana abajja bano balubaabu ne babasikiriza okujja wano ne beetundira waneeno ne babalimba mirimu mirala ne bajja. Okitegeera? So beebo abantu benyinako obusungu obw'amanyi n'empula nti nange nsanyalala nkola kinzigwawo era beebo abantu basobola okugamba nti ku associatinga nabo kubanga baleetera obulamu bw'abaana bano okola ki okuggwerera. Baana bangi nnyo bajjange waka bavuddeyo nga batunze ebintu byabwe bazadde baabwe ne bagamba mugende mukola ekimu yiye akasente. Bwe batuuka waneeno bannayuganda bannaffe ne babazanyazanya abaana ne bagenda mu z'overstay abaana ne babatandikako okubeetundisa abaana ne babeera mu eyo embeera. Okitegeera? Bw'abeera gwe nga Dragon yakolera ku makya ne yeesalirawo ye nga ye talina muntu gw'atiposingamu n'ono azizza munnayuganda emabega n'amulinnyirako ettosi gw'ayida gw'osobola ogamba nti onatuliziko. Waliwo ekigambo kye njagala okubuuza Nyondo, njagala onziremu nti yes or no. Nyondo, oli musiyazi? Nze siri musiyazi. Toli musiyazi? Owagira abasiyazi? Sibawagira era sisobola. Do you promote LGBT? I don't promote it because even when I bring them, I don't tell anyone that you should follow is the right thing. I always say it's wrong to follow. How do you feel ng'otudde n'omuntu avuga empanka? I'm okay as long as you have yeah, it's okay, it's his life. Yes, allow his life, it's her life. And another thing is, okitegeera ndi muntu omukkiriza nze kino kankikubuulire. Olaba gyeva ne gyebulaga nga tulako ne byonyimya naye simugamba nti kyokola it is right but mbeerako n'obugambo bwemusosonsesekamu ye nga ye. However omutima mugumu nga bw'okiwulira. So omuntu yenna omukyamu tekitagisa mugamba buno nze kanziruke ndi mutukuvu nnyo kanzire ku bbali. Abantu batujajinze divorce naye ng'abantu abo bakyasinze okubeera abantu ababi. Nze kati waneeno waliwo n'omuntu eyannumbye n'akulya vidiyo naye ng'omuntu oyo fake agent bamuŋŋambako dda abaana ababonyaabonyeza atisa abaana embuto naye aliko gw'akoze surprise
Okitegeera nalaga nti ate gwe osusse okubeera omubi okusinga ye abaana bakozeseza n'abasulawo n'abadampinga ye n'agenda mu bulamu bwe ne kaddawo ne kalelemba ne kakolya vidiyo nti oli mubi naye nga mbeera mubi okumusinga kati kankubulye divorce abantu bakola ebintu wanene njagala kino kikugambe okitegeera nze situukiridde nange ng'omuntu nze setunako sirimala siryetunda era siri musiyazi nyina omusajja oli malaaya okitegeera oli malaaya siri malaaya wali wetuuzeeko netundako bukyanga mbeerawo ekyo Mukama Katonda akimanyi omala naye nkikozeeko obulamu bwange abusiraanyi ate nekya kino kankitubuulire divorce abantu bangi nnyo bagambye ngenda kusiraana twala tugende yes everyone is praying for that zino kankikubuulire divorce gye buba ne gye bulaga Katonda ono asoma mutima gwa muntu ensonga lwaki bannayuganda tetugenda kukulaakulana tulina empisa embi tulina emitima emibi egitaagaliza okitegeera njagala ompulire era ompulire bulungi bwe tudde Uganda n'olaba mu music industry tulina abaana abali talented ng'abaana bayimba bulungi nnyo nga bw'okiwulya bw'otunuulira Jose Chameleone n'otunuulira Bebe Cool ne Bobi Wine bw'ogenda ku pages zaabwe n'okomparinga ku baana abayimbi abalala bano Abannakenya bano Abanigeria okitegeera ne bebenkana nabo ne bwe basinga pages zaabwe nene nnyo w'okomparinga osobola okugatta page ya Jose Chameleone n'ogigatta n'eya Bobi Wine saagala njogere bubi n'ogatta n'eya Bebe Cool ewa Bobi Wine vaayi ojja tuleetera ebizibu Nyondo kati abayimbi bo naye principal ojja tuleetera ebizibu mukwano togendayo gatta ababiri kale gatta big eye gattako big eye gattako big eye kale kangate bw'ogatta abantu abo ojja kusanga nga bw'ogatta tebanawo balubiriraani platinum ng'ate abantu baneeno nabo bayimbi balungi. Another question to you. How many Ugandans abakozesa internet? Era bana Tanzania bameka. Population ye Tanzania ogimanyi. Do you know the price of internet of data in Tanzania? But still tetwagaliza devotion ze nkikubuulira. Twagaliza ko kutegeeza. Oli ku kya big eye kye yali ayogera nti baba wa connection. Nenda taata tontwala yeyo sina kukyogera ku kyange eno supply ya Namiro. Ani atagaliza? So ekira kirelele kugamba baza mu divorce yange bayomba okitegeera. Naye kino njagala nkubuulire nti divorce neebaza Katonda obanga baga ntisimanyira gwe ojja kubeera wootyo tola kyogenda kubeera bw'oba olaba ng'oli mu kuprogressinga ogamba Mukama Katonda alhamdulillah omwebaza okitegeera kubanga we natandika si wenkola ki si wendisaawo eno divorce olw'omutima ogwagaliza divorce buli w'olibeera ng'oyagaliza kkiriza oba ogaana ojja kukulaakulana naye obeera n'omutima nga mubi nga tegwagaliza n'oba ofootya wallahi yamu tosobola kukulaakulana Katonda tatunulira kungulu wa muntu atunula munda okitegeera kati abalowooza nti nze akyasinza okubeera omubi mu ggwanga okitegeera so teryanza sulya wensula teryanza sulya bizi tewali byonna binkolya mbyekolya nganza omuntu oli yaze n'agamba mugundi omanyiza kati omuntu gwengenda okurespectinga ye omuntu owange divorce kimenya nnyo okubeera n'abantu kakadde naye nga bakwagala mu bali bataano beera n'abantu bataano obumanyi nti bo basobola okukubeerawo ne bakuyimirirawo okitegeera so nyina abaza mu inbox bano saba wadde budde abadde banvuma naye waliwo abaana bange abampagira ebizigo ebya Nyondo Gleam abaana abazze waliwo omwana yazze n'agamba Rosette kino kyo njagala nkuwulira amazima mbadde ready okutumya package endala kubanga ekizigo kibadde kinkoledde okitegeera nanga naye kugira ku kiwakoze bana Rosette sijja kulimba obadde muko naye mpulira wantamye kati nabadde nyina okunnyonnyola omwana oyo ne mugamba munnange mukwano oyo ye nadde nyina omuwa obudde kubanga client wange ne munnyonnyola bulungi nnyo paka lwe yantegedde n'agamba oli mutuufu era bwoni yapadde screenshot oli ng'agezaako okutirira ebizigo byange n'agamba nti bino ebizigo first of all n'ebizigo bye tebikola ki tebikola zaadde for replies oli yampadde screenshot nalabyeko for replies ne bamugamba kale siganye yakoze ensobi naye ate muleke okulimba kuba nze nange byenkola ki byenkozesa ebizigo by'omwana bikola so omunnayuganda abeerawo ng'agala kuttattanye buli kimu kibeere nga kikola ki nga kigenda mu ttaka naye weetulize nasalawo okuweereza bannayuganda ayagala okulya nga yakufollowinga ajja kufollowinga atayagala divorce I don't force anyone I'm sorry to say so. Kati wano nga tunaatera okuwumbawumba wakoze video n'ogamba nti byonna bye wakoze Racheal Namiro omuyimbi tojja kwetonda
Muri mutima to feeling sorry ku bintu bye wakola omuyimbi Racheal Namiro. Ngudi ekituufu. Ngudi ekituufu. Namitinga Namiro mu buntu. Twogera. Ne mugaba Namiro munnanga omusajja alirowoozezza singa saakola bwe nti yandirowoozezza nti oba oli awo nakipanze naawe tugende tugabane ssente. Namiro yanziramu n'aŋŋamba oli mutuufu Rosette nsobola okukola ki okukitegeera ffe twayogera nga ffe abantu saawa eno abasinga baagala nfe bagamba Namiro mukole kino mukole kiri naye nze Namiro tucommunicating and every day she is very okay with me and I'm very okay with her. Already yafulumiza n'oluyimba lw'eclass oluyimba lutambula bulungi waluwuliddeko oludde yampadde ne link muri mu terms nnungi ne Namiro. We have 100% swap on the living board. Kati abali abawooza simanya biki tugende genda okasirye genda okola kino kati bo beerumya mutwe kubanga nze wonna mu meeting ne twogera naye nangamba Rosette nanga mazima gali nti nalaba obudde bukoze ki okugenda nayo baasa nange nali njagala kubalumya kubanga nalaba nga mumalidde obudde bwange nali nnyiize ng'omuntu. However nange tekyali kituufu nange ne mugamba munange nange tekyali ki nali njagala preventinga kiri musijja kulowooza nti nabadde naawe nga twekobaanye oba kitegeera. Abali abalekaana balekaanira bwere kubanga nze I'm very okay with her nategeera ensobi yange twayogera ng'abantu naye nagamba munnange kiri bwekiti ne bwekiti ne bwekiti so simulinaako tabu tanyinaako but the audience demands you a public apology about that concern. Eyo of course nsobola divorce. Era nayo nsobola. Njagala osinzire wano ku mukutu guno gwa celebrity track. Yes, buli kimu kibaawo bakututte bubi but I want you oteekewo embeera okulaga nti bino byonna byawedde tewali kigenda mu maaso era bw'obanga kina gwe kyakosezza I'm sorry for that. We move on with Nyondo Media, the one we know eri gye tumanyi Nyondo Media etuwa amawulire g'abaana abali mu UAE atali basiyazi okitegedde kati twagala abantu just bwe kinyizizza etondere tudde ku line ere ya Nyondo Media. Anti divorce olaba jawe emputtu nnyo ogw'omutwe ndaba gulimu emputtu nnyo tandikira wali wensembezaamu. Oli mukyala mulungi like omuntu akusuubira kubanga olina mputtu. All we need is a public apology to everyone gwe kyayisiza bubi anti abakyala kyabalumye ng'abakyala ne bagamba mukazi munno n'omukola ekintu bwe kyo. Can you say sorry for a minute? Ekyo kabambi omukyala yakuzibwa era ayina empisa eva nyigamuuko manvumye nga nkola just nange mulimu gwange era nga wenkibagambye ensonga lwaki nakukola ekyo kya poliisi nanjala nange omusajja aleme kulowooza nti nakoze eki neekobanye ne Racheal Namiro naye nga munsonyiire ddala. However walayi munyiiga mpulira nga munsonyiire ddala naye nga nze ekyange nakireza ne Namiro era twogera kati abagezaako kunsindikira aba Nigeria mikwano just muyite eri mulage nti kinze nkimanyi divorce si abantu bonna nti baba batwagala ate bw'obanga okoze ensobi kankomekereze naye omuntu akwagala yenna nga ddala kituufu akwagala bw'obanga okoze ensobi ajja ayina guduwe nakugamba munange omanyi kubanga era mulimu abaze ayina guduwe naye ate ajja ng'akuvuma ng'akuwemula that means naye talina jawulo naawe okitegeera. So abantu abamu just bajja nga bagala kojjako buli muntu akola nga oprogressinga ye abawulira obusungu abamu ne bakola bifake accounts najja n'akuwalabula so alina kyagala okujja ku mutima naye nze nsigalawo nga wendera nga ndi mulamu ate nga ngenda mu maaso kuba Katonda gwensinza mulamu ate yajjajinga motives zange. Kati weetonze abantu oyina ebizigo by'otunda wano tusooka obabuulira ebizigo babisanga wa nga tumaliriza abantu benyirize they want to look like you basooka obabuulire kati ekizigo Nyondo Grim
Nyondo Glim asangibwa bamufuna batya bali mu UAE. Tuli ku celebrity track omukuto ogugatta abantu bonna. Ne ku Rock FM gwabadde atuuliza lunaku olwaleero kyokola ky'amaanyi nnyo. Kugenda ku app ya Afro Mobile, downloading app eyo wengo otuuliza bulungi. www.rockfmug.com. Ne bwogenda mu Google noteeka mu Rock FM UG obotufuna. We are proud sponsored by JICC. Kutegeeza ati muganda wange ayagala okulambulako UAE. Ukola ka visa ogenda olambuleko tiketi hotel bookings airport pickups byonna JICC akanamba kolengera wansi mu kabox awo ku logo eriko JICC bakubireko muganda wange Nyondo on your side abantu abulire Nyondo Glim bamujjawo neyanza nnyo divorce bale nnyo baddala kakisaka n'okweno bwaguga yaffe okumpa omukisa guno kubanga ate bisawo Nyondo Glim however sikusasudde anti the track bwaguga tutwagala bino bitukwata mpola mpola Nyondo you know me kati gomanyi wamma nkumanyi no bale twala mutima gwagaza tukala wakina okulakulana abagaza tukyakulakula nnyo so go na tulaba ali ku celebrity track Bamute weerabira omuntu alabubi naye ng'akazigo kano lweddeko kakola gwe wenna ali e Uganda tulina brush erinnya nama enamba y'essimu eri 07751500811 ng'oli Uganda nyanama then gwe wenna ali wano eno mu UAE oba ali mu nsi endala yonna ojja kuteekako kkoodi oteekeko +256780778 akazigo kano nga bw'okalaba divorce ndowooza tubadde bamukwano okumala ebbanga saawa eno bulaba endabika gyendabikamu si endabika eriye mabega n'okuba nakozesa Nyondo Glim wallahi ndabika bulungi gwe wonna ng'olina black spots ng'olina embalabe ng'olina bino binamusuna namakula any skin disease ng'oyagala skin yo erabike bulungi nnyo kubanga endabika y'omukyala yenna kyekitiibwa kye weetuli wano eno e Dubai tusinzira ffe Sharjah oli Abu Dhabi oli Alaini oli Amru Queen oba oli Fujairah yonna tutuuka packages tuzireetayo era zifanaganako bwe ziti era kuliko Nyondo Glim namba simu kweri n'olabika bulungi mwana wa maama okay enamba y'essimu gye baddiremu eri +9715246807778 Nyondo Glim your daily skin doctor. Obugambo busembayo ku bafanzi bo aba Nyondo Media. Bafanzi bange aba Nyondo Media obugambo busembayo nzikiriza moyo namba ya subscribinga era mmanyi munjagala mwebale nnyo mwebalire ddala n'abo banzikirizaamu bwe mba nga nkoze ekikyamu ne mutanvuma wabula ne mujja mu buntu ne muŋŋamba Rosette kyonna kiri kyusaamu nange sirina mutwe munene mbaddamu era ndi muntu ayogera bulungi n'abantu abasinga mukimanyi n'abaana abajja nga baneebuuzaako si ignoring messages zaabwe nziddamu buli kimu nkiddamu mbeebaza nnyo mwebale kunsapootinga mwebale kunjagala era nga ndi ready okubaweereza buli lunaku as long as nkyali mulamu mukama nga akyapadde obulamu Devotion nawe neyanziza nnyo neyanzeejo kunkyaza ku mukutu guno ne bwaguga celebrity track nzaani munnange neyanza mukama wange kale Nyondo bwete wadalisonako olwaleero as beautiful as she is nga bwanyirira bwalabika bwatyo muwala wa mpisa naye simanyi kimutanula oba eddungu lino limala nerikuokya nerikutabula waliwo kyesitategeera okay otegeera naye kyolina okukola kikimu kwekumira ku celebrity track subscribinga obenga ofuna ebintu ebisinga amawulire ag'enjawulo byagala okumanya nga bigwa mu ggwanga lino yonna n'ensi yonna nagafa mu UAE Nyondo Media ku YouTube channel ojja kuba omufuna bulungi nnyo ku www.rockfmug.com oba owuliza radio yaffe then ku celebritytrackug.com website kubako mawulire ga entertainment abasoma amawulire ku website tulina website enungi ennyo bw'oba oyagala ku advertisingira ku website yaffe enamba yange eri wansi awo eri +256702558372 ojja kuba otufuna bulungi nnyo celebritytrackug.com Sikirima nga nsuka wano kutegeeza nti JICC naffe bataddemu akasimbi olunaku olwaleero mbeere bulungi ntumiddeko omwana mulenzi bamuyita Medi ku Nyondo Media omusajja ali pole muko wamutamnene womutabudde naye n'omutwe omunene agulina naturally naye nga
ali pole mu Medi nkutumiddeko kyali wange te ali mwagala nnyo okitegeera era omulaba mugambe mutumidde simanyi wali awo n'omutwe munene ngumugambe taata tomugamba nti alina mutwe munene nentumirako mikwano gyange mwenna abali mu UAE nabaddeyo abansanyukidde Kenny the Transporter nentumirako oyo Fawzi Sebo yampa emitwalo 60 mu kamera Sebo abantu ne bagamba mbwe sente ekyusa omuntu mangu Sebo nali nzikoledde ki bazimpa oli bwaba bujega bwe nazimpa ino kumusudia omugaga nze bangambe ekintu kimu nina omukwano gwange Ibrake ne Kasuku bangamba omugaga tasobya omugaga kyakola kye kituufu omugaga kyakoledde mu kaseera kakyamu kaba kaseera katuufu so mukwano bw'oba onyiigira nti nakwata emitwalo 60 nga sizikolere omanyi omuntu okuwaddira mu 600 mu Dubai. Do you know that? Si nyingi mu Dubai naye ng'ovudde Uganda zino zikola saavisi y'emmotoka neetereera so mikwano gyange nentumirako omwana mulenzi gwe neerabidde manyi banyiiganya abaana b'omu UAE abaana b'okumpombo Hassani nkutumiddeko mukama wange Hajati ogamba otya ku Mpombo African Restaurant nentumirako Hassan The Rocks CEO Mpombo African Restaurant mwebale nnyo JB Saloon and JB Collection nkutumiddeko muganda wange nkwagala nnyo JB tokyerabira tinjagala kuddiramu mbere bulungi mweraba bye Nyondo tunaddamu in the next episode tugenda kuba tubaweereza episode zino nga nze nsinzira Uganda nyongera obajjukiza nti ba YouTube be Uganda omulimu guno gwa YouTube nyongedde ogukalubyamu atayina magezi gano tojja tugoberera interview twale tulina ebyuma twabireeta sokola n'abantu abali mu nsi z'ebweru so bwe mujja mu YouTube ne mulowooza nti bintu byangu twongera okukalubyamu ko bamikwano so bwebityo bwebiri on the next episode nja kuba ndeeta Nyondo nga twogera era ku mawulire agali mu UAE n'okutwalira wamu in association with Nyondo Media in conjunction with Celebrity Tracker mbere mweraba